Jebuvu deko, government ya yongi la manji mkuruanyi sembu bembi kumiale jenja ulo mguanga. Edobu timba bumukoko tabuwa welewa, obutadamu kuzibwa mkuvuba. Abavubi ba mukene, baga ni bukudamu kufuba kwa mwezi, nebi ntuebidala. Abavubi ba soko kusimbile kuli, chokanga katiba tegeza zantibala biomusana. Mumbere eno, abavubi mbitundu BMPG, beba zize chitongolechi Fisheries Protection Unit. Olwa manyi gechitadde mukulwanyisa envuba embi n'okutereeza omulimu gwabwe. Okuva omulimu gwe bakola ffe tugusiima era senga tebabadde ebo kino tubadde tetukituukako. Yakkiriza tekunyanja tekukyali munene. Omuntu yenna yenna alina kweyagalira ku nnyanja ye ng'avuba bulungi. Era abavuba obulungi basanyufu nnyo gye tuli omulimu ogwakoleddwa Mistobo n'omukyala eyazze bakoze omulimu bulungi mase. Twayisizaako n'emikono mu maaso bwe tuti. Tulaba nti ennyanja tugenda gizzaawo nga bwe yali. Tuli be balwanyizi ba nnyanja era tugenda girwanirira ppaka. Baakola omulimu gwa maanyi ku mazzi wa n'ebyennyanja ne bijja mu bungi era buli omu ne yeeyagala. Omuli, omwana omuto, omuntu omukulu, buli omu kabe mukadde. Tulina essuubi okuva lwe baakyusiza ku komanda osanga tunaafuna akalembereza. Abavubi bagamba nti amagye gazzenga gabasomesa ku nvuba entuufu. Ssaako okubasomesa ku butimba obutatuukana na mutindo n'ebirala nga kyakubayamba nnyo okulongoosa omulimu gwabwe. Ekikulu abavubi abasinga tetuwulira, tuyina emputtu. Ewatali magye tetusobola kukola. Wabula bano, balaze obutali bumativu olw'ebbeeyi y'ebintu bye bakozesa mu kuvuba eyeekanamye n'omusolo ogususse ekintu ekigootaanye omulimu gw'obuvubi. Katimba tutwakagula nga siringi emitwalo etaano kati ka mitwalo kumi n'ebiri. Katimba kamu, kwenye wafu obwengege nukaba nukusika sangu, katika gulemi kwa hali, hivi ina chitungu. Bisanga buno, ngatu ino wato butono, osoboro kutuka yu ansi, katia mato gana manini, gosinzi leli wagu, kana kantu tekatuka yu. Banira balaze obulumi, eri government okubikkiriranga abamu ku Bannaabwe, nebefuula bannantagambwa ako ku mulimu, ekintu ekyongedde okukalubya omulimu gw'obuvubi. Twetaaga teekawo nkola ntuufu. Buli muntu abajja sobola okwetuusaako. Tetuli baakugabirira nti bukaseera babeere nga batugabirira. Omuntu ajja n'akugamba nti kyotakyota naye nga n'ekyotakyota yennyini gy'ayogerako takola ki tagimanyi. N'okwatira ennyanja ebyetaliraga n'alaga ku meyaga ennyanja emikono ndabaga nti eryo lite ligende. Ate tumusaba ajje wansi eno mu myalo gyaffe tumubuulire ebituluma n'emiwaatwa mwe bayita nabo bonna abakyasigadde. Omulimu gwe batandise otukolera. Tuli bano basajja tuvuba amaato obutimba obukkirizibwa naye babadde batusalira akatimba akukagula emitwalo kumi naye nga akasala n'ajja wano nga tetuyawadde musolo n'akasala nga tolina kyojja mukola. Ye Captain Jacob Obo adumira ebikwekweto mu disitulikiti y'MPG ne Kalungu ategeezezza nti bafubye okulwanyisa envuba embi kyokka bakyasanga okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'abavubi abatafaayo ne bamenya amateeka mu bugenderevu. Tugezezaako nnyo okulaba nti tusensitize nga bavubi tubagamba kyokkola tubawa kyokkola nga bwe tugenda mu maaso. Stella Nandawula Sendagire ne Irene Mirembe, BBS Terefayina.